tetuyina right ku music in the background ekyo mba musooka okumanya olwaleero tukomyewo nate mulamwa gwaffe omulungi empira y'omukwano omulamwa gwaffe ogwaleero gugenda kubeera ku ba neighbors abantu b'okukyalo abakulu b'ekyalo aboogezi b'okubyala mwe abatuyingirina mu bazadde baffe nga tuli waka twetuulidde olwaleero tuzze boogera ku bannaaye omulamwa gwaleero gugenda kuweerezebwa nze bitibiti ne munange tinatina omubwat omwana wannaaye naye nga tetunnatandika bannaaye geza sijja kwerabiranga bajjukiza nti nno mutwagale mutunoonyeeko agaba Francis na Nile Vibes ne Dr. Love mulikinge musharinge mukomentinge bannaaye bwemulaba nga mulimu akatali kamativu mu vidiyo zetubakolera musobola okomentinga wansi awo tujja kuba tukitereezamu kakati mukwano gwange gwennaye mu studio olwaleero bw'oyogera ki ku nsonga eno ey'okubyalo ey'abantu abatutambulizaako nti n'olw'okubanga omwana wagundi yamaze siniya 4 alina kufumbirwa abantu b'okukyalo ne mutugamba mbuzimanya tusatawalidde ku lujja tulina okufumbirwa ne mutubeera bubi nnyo omwana omuwala n'afuna omulimi n'osigala ng'omulemeddeko nti n'omwana wagundi otafumbirwa ne mututuusa ne ku ssa ly'abazadde baffe tufumbiza abasajja be tutaagala ky'olw'okuba nga mbatadde ku pressure mwagala tufumbirwe ojogerako ki ensonga ng'eyo nze kye njogerako abantu b'okukyalo wabula mususse mwe abakyatufumbiza nga tukyali nga tetwagala kufumbirwa bannaye naye ensonga ogenda kundaba omuwala oyo ng'akuze omuwala biki biki oluusi kati ffe abawala tugenda ne tuzaala netukola mistake n'ozaalira ku ssomero kitegeera ne mudda ne mutwogerako oluusi muzaddewo n'ayagala okuzzayo ku ssomero akuteekamu ssente ne mumubeerako oyo omwana azadde omwana yanoonese afumbirwe n'abantu b'ekika mubeeramu n'abantu b'ekika ne bakuba n'olukiiko ne batulira omuntu omwana atera afumbirwe lwaki oba onfumbiza ate n'otamuganya kunoonya muntu mutufu gw'ayagala kufumbirwa gwe n'oyagala omufunira omuntu kuga omwana nsajja nkulu ezi batufunira abantu b'okubyalo bambi olwaleero tukomyewo bagambako bannaye mutuleke mweddeko bannaaye oluusi emyaka giba gikyali mito naye kakazi katunookalimiraku waliyo nno baneno babuloka bafunira abaana b'abantu obufumbo okitegera kwegamba ye nga buli muvubuka ali ayagala okuwasa gwe bateekako nti noonyezaayo omwanaomusajjaolusimusezimusajjaalinaebintuntubye ne mujja n'ebibozi byammwe omwana wa munne akyali muto omutuuseko otandise omwegambisa simanya musajja gogenda okufumbira simanya abeera kampala simanya ayina zakedi simanyakumbe nga yafiirwa n'omusajja alina abaana abakulu abagenda okutulugunyiza mu bufumbo otya n'okunoba okudde wakola okuba ekitandakyoekinumaoluusiagendanayogerayogera naye nga naba bayina abaana abawala abatudde waka bali ku lujja ate nga ye ababe oluusi na bino byafumbirizaamu abaana ba banne beajjamu ssente ezisomesa ababe nga kiki kiva kuki kwagala nnyo ssente kubanze siyinza kuba muzadde nga nazaala omwana wange nanuma nti olw'okuba nga azaalidde waka omwana 16 ennaku zino abaana bazaala bakyagwe nojja nongamba simanyanga omwana we akuze omwana we atuuse okufumbirwa naawe omukazi naawe omuzadde n'okwata omwana wo w'emyaka 16 n'omugo nomulala ku musajja ow'emyaka 48 bannaye kituyisa bubi era tuvuddeyo tukyogereko abazadde bobira nga omuntu wokukyala ayogerera omwana wo gwe tofaayo gwe beera ku saidi y'omwana wo lwaki omuntu omulala akujja n'akugamba omwana akuze mujjeewo mufumbize naawe n'owaayo abazaddebintu byedda omanyi abazadde b'ennaku zino bagenda ne batuza mu bintu byedda ngu ebintu byedda simanyanga batufuniranga omukagoulira batufuniranga omusajja era nga bintu byedda abazadde be bakufunira omusajja n'ofumbirwa naye abaana b'ennaku zino muliwe muti bannange tetwaliwo naye emboozi yedda twagifunangako abedda bakolanga bwe bati abedda battanga omukago ne famire kati wetumanya nti famire y'omuntu ono ne famire eno nga batta omukago ng'era oyo omwana bamala kubuuliriza nnyo nti ekyalo kifamire y'oyo yampisa omwana agenda mu maka gooli ng'akimanyi nti omwana
ng'omuvubuka wa wali eri ate bewasanga ekirungi nti bonna bonna baalinga bakyali bato okitegeera ng'abantu bedda tebanida mwana kusukka myaka 14 simanya 15 nga batandika obufumbo nga bakyali bato okitegeera masonga omuvubuka wa gundi asomba nnyo amazzi omuwala we naayina empisa agenda ate abira enkwa eki abantu naye bakazi abazadde b'ennaku zino mutufumbiza olw'okubanga gye tugenda okufumbira waliyo sente banaye kibi abantu abalina sente abo batuyisa bubi kirungi nnyo omuwala wo n'omufumbizayo nga mwennyini ye yeefuniddeyo okitegeera abantu b'okubyalo bakyamaani simanyanga baana ba gundi mukoma okusoma baana ba bannammwe empisa ab'ekika n'ab'ekika abo boogereko nnyonnyo ekika kyo ekika basenga abo senga mutuggyeeko olugezigezikyo nkibagamba kaatituggyeeko olutujjo lwa moolo senga agenda oluusi takukuzizza akulabye olumukulu maama wo yatobye naawe ninaleeta olugezigezi olw'okuba alaba okuze olw'okuba kati akusuubira mu bingi fumbirwa kubanga tomfumbiza omusajja gwe saagala obukosi njja kulaba mangu emize emibi gyalina nnyo omusajja owange mansobola emize egimukolaki ogigumira bannaye bakyamaani mwewumuzeeko bano bakyamaani b'okubyala bamanyi muwala wa gundi akola muze gundi na gundi bannaye mwewumuzetemulingizanga abaana bagundi mulingirize nnyo abamwe somanyumirwa nnyo famire yange nga ndaba muntu wange saagala nnyo nyumirwe ntunuire nnyo nyumba ya neighbor ngeyange sinagitereeza banaye temwerabira tino tuli mu program empulira y'omukwano banaye mutukkirize bazadde baffe tuwulire ku mukwano naffe tuba tuwulira twagala ogufiiringa muli naye banaye abazadde b'ennaku zino mutandise n'otuwaggula omwana n'okulaakulamu bwoti ne batandika sitore z'okufumbirwa n'enzuruka ewaka naffe tekitunyumirangatukole ku sente tuteke obulamu then tulaba abasajja baffe tubabaleetere banaffe tugenda kweyagalira tetugaanye nja kukula nkuliridde nange neerabe nti nookuliridde naye wenja okwera nti nookuliridde nja kubeera muli nga neebanja nti no nina okufumbirwa okitegeera banaye mukoma otutuusa ku puresure y'okufumbirwa bazadde baffe bantu b'okubyalo bannaye mukoma otututeeka ku puresure z'okufumbirwa mutuleke twakivinga bye tulina okwakivinga mututeeka nnyo ku puresures kugamba omuntu n'ogenda n'ofuna omulimu n'ogaanaye hanabanaakagufuna banfumbize okitegeera n'otandika okwetekamuku kukasente nti ate olunanyirira omutamani wa gundi agenda kunda banfumbizeeyo bannange mwe banfunira muwala wa gundi musajja oba tonnatuukirira bazadde bange sooka ontuukirire okyagala kyetugenda okukola oba naye mwe mulina omuze okugenda direct bazadde baffe n'ogenda ng'ozungana n'omugamba muwala wo njagala afumbire muwala wo njagala bwatbazadde obwana tomwebuuzizza bataata batata tebagadde sente guno zino emyaka nze ogwo omuze ngulaba ennyo mu bamaama bataata nabo basusse taata obuzibu ye taata aba ayagala oba muwala kiki oba batulya nnyo mmere tukutesimanyi babeera batulaba batya bannange tubegayiridde nga tufukamiddeko wansi abantu b'okubyala omukomo tubaleemize banaye mukomo tubaleemize tubegayiridde kuba ate mmwe mwamusingano tudibiza ewaka mmwe bagenda batuzungirako nga mutubaleemize muwala w'oyo abeera ku luzza ekiro kyonna muwala w'oyo atambula ekiro kyonna n'ekinuma oluusi mbanfunye omusajja gwe mpira nti ntegedde mwagadde omuntu omu n'atayiza famire y'omusajja ku kkuba n'agigamba famire eyombi famire endogo famire enseze n'osigasiga amagi amavulwaki mulina emitima emibi nnyo lwaki oba odibye mwana wa muno ate olumalawo n'ozuŋŋana ng'ogamba musimanyangaade nye banaye muyigo twesonyiwako baneighbors abalyawo nga mulingiriza baneighbo bamwe muyigo twesonyiwako ate nammwe obuwala mmwe abatwagalira abasajja mmwe agala tugenda kawonzi kabwe tutyo tukomawo nange bintu ne munange dina omubwati omwana wa nnaalo.